kasera ngakano tuba tuze tukujukize ebigambo ebirungi mu program enungi enono bagita dawa special dawa yenja ulitegeza mulimu ekirungo ekyenja ulu ani akutusa ke kirungo ekyo simulala ye munnaffe owa Chapa Geno Enterprises. Chapa Geno Enterprises bakolera ebintu bingi omuli Prestige Margarine, siyajyo yomusiga ku mugati ne gugonda, siyajyo yomuteka mbuji no wabana ne banywa bajja kuwomerwa, siyaji msibirira omwana ngadda ku somero muwekya kilo 2 omuwekya kilo 5 agene nakyo amaleko tamu yonanga taina kya kunyeze. Prestige Margarine yayitirira kubanga agonda nnyo aserera atake enja ulunti alimu vitamin A. Kakati kankulagire unajia Prestige Margarine nyanirize Sheikh. Genda mbuli duka. Edi yalikulio kumpi mulimu Prestige. Genda mbuli supermarket. Eyo jio itako mchibuga ngo gendo weteka elimu Prestige. Muna angegua ya gado kwetu kila nanti muna ya bayetu kide tanyo matabangu. Fujangu waliku Rafiki Building mchikubo. No nye duka lia Chapa Geno Enterprises. Bonali rengera omanyi bino bye nkugamba byonna bisangibwa omufune ekintu mu bw'origino bwakyo. Mu biseera ebijja mu maaso ngenda baaso mira ba agents baffe ab'enjawulo abali mu bibuga eby'enjawulo nga batukiikirira nga nabo oyinza batuukirira ng'obanga atuukiridde Prestige Margarine. Bane Sheikh Yasin Chiwewa, director wa dawa mu Uganda era kyekimu director wa Muzata and others. Bwetuba mu biseera bya hijja ako nkogera nkasimba ka manye kubanga be batutwala mukola hijja era bulirola ba Sheikh Yasin Mugeyi yenza kulaba kusalamu bulijjo kakati nzize na mazabu lunji omwaka kuno Sheikh. Naam, tuwe kusalamu tuide kudobozi lyo. Bismillahirrahmanirrahim. Awalai wa salam TV mwena assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Wiki kugende deti. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam abadi. Tumwebaza Allah. Tuwanga zizani tubanga tusizuru walilu tubanga tulibala mua abasa. Allahumma. Mwongero kumuwa njagiranga tumusabatu. Ongere chengira chobula mua taachitere mubaraka. Wafu nye misibe jenja ulo tuwanga lukuba sasira. Uyugede kuchigambo. Nange chenda bidedala. Msaji akede kufawaka. Genda kunonyeza abaana be kyakulya naye awaawo ng'otugenda okutuwa ku raundi ye namuŋona egende nansana Allah jalla jalaluhu waamukwatidde era tavuddeewo naeffe tuyiseewo n'abala mukyayitawo tewali kimwadde Allah kinene yamanyi lwaki muyitawo buli lunaku era mukyayitawo. Hamza wiikyene ebaddemu ebintu bingi ku lunaku olwokutaanu lwe twagitandika. Twagulawo omuzikiti ekitebe ky'obusiraamu wa kiso kyaggulwawo saidi ye kakiri awo wekiri era njagalokozayo z'abasiraamu be wa kiso nti mwafunye ekitebe kyammwe nga mwafu mulanga twali naye na Supreme Mufti n'abalala abasiraamu bajja mu bungi tubozaayoza ku lwomukaaga twabadde mu kusibula balamazi bafa ba Muzata and others mu butongole wali ku Masjid Rashidi. Tubebaza ababadde omukadde waffe Supreme Mufti twadde naye n'abalala era akutegeeza mu butongole n'abalaba ba Salam TV ku lunaku olwokuna insha Allah tugenda kusitula tuve mu ggwanga lya Uganda tuolekere ibada ya hijja etutwala insha Allah. Ojjo okusande olwamaze gobe mu kibya twabadde mu madda ga bwana Nuhu Mbogo Kyabasinga. Wano era wekkiriza Hamza nebaze buli muntu yenna eyabadde ekibuli. Nebaze buli muntu yenna alina omulimu gwe yakoze ekibuli. Nebaze buli muntu yenna eyakoze okubangula okwenjawulo okutegeeza abantu bwana Nuhu Mbogo. Obusiraamu bwa Uganda ng'oyagala okubeera ng'obutegeera kiriza gano ino kutegera Nuhu Mbogo. Chiringa gandi jala kutegera obusiraamu ne Muhammad simwagala. Katosola kutegera obusiraamu Muhammad nga tokola ki? Nga tomwagala. Kubigambo bitwawulidde njagala ne kwebaza abantu babiri. Bombe baze mwaka ensusu. Kubabadde ekibuli. Bakoze omulimu mu kiseera kino ne kubabadde ekibuli. Soka Haji Karim Kalisa. Awafe wano. Salam TV. Kama wafi mashaa. Kuzo mulimu mnene mbadde mugobera wano Salam TV mugobera de kubukedde okutegeeza abantu bwana Nuhu Mbogo yani.
Owokubiri yabadde Professor Abbas Kiyimba. Oh. Yajjidde ya abantu budde bwe bwamusazeeko naye nga tunyumirwa. Era abadde omusajja nga yagamba naga nti nedda naye nga budde bugenze. Naye ngaga nedda. Twawulidde Nuhu Mbogo ate ne tuwulira nga twogedde okumwagala n'okubeera nga twongedde okwagala obusiraamu bwaffe. Musajja eyalwana abakiyita Ilham. Olwekyo kibayita Ilham. Ilham kuba kutegeezebwa okw'enjawulo nga tumaze genda ku somero. Kuba tukuyita okulabikirwa? Okulabikirwa. Mm. Bakiyita Ilham. Ekyo gye kiri. Mm. Oba tugaa tugiyite ilmu ladun. Ilmu Katonda gy'ayigiriza omuntu nga tamaze genda ku somero. Bye twawulidde tetwawuliddeko nti Nuhu Mbogo yagenda ku somero bwe rityo. Kujjako Zanzibar gye yalabanga baseeka biki biki. Mm. N'ebino byonna tetwawulidde ku somero. Oh. Naye yakolanga ebintu ng'olabanga alinga aliko obubaka obukola ki obumukkako. Oh, so twaba neebaza Professor Abbas Kiyimba entegeeza gye wotutegeezeza Nuhu Mbogo omusajja n'agenda nga endagaano zaakola nkofiire esigale ku mutwe. Endagaano zonna ze yawusayininga enkofiire esigale ku mutwe abasiraamu basobole salaamu yaabwe bagyetoolere mu lwatu. Abakyala bambale ng'obusiraamu bwe bulagira okwambala. Kakati ebintu byo byonna teyakola kyalimu kike abula byonna ng'abikola lwa busiraamu. Naye nze badde boogera era abantu nabategeeza ekibuli nti nze ŋŋenza okumugatta ne Nuhu Mbogo ne banne. Hmm? N'abagatti enjawulo gye baalina kuffe nti bo Mungu yabawa ebintu bibiri. Baani abo Nuhu Mbogo ne banne. Mm-hmm. Ebintu ebiri Katonda biyabawa. Mm. Baasiramuka kungulu ne munda. Baasiramuka kungulu ne munda. Baasiramuka kungulu ne munda. Kitegeeza nti bonna baali basiraamu. Mm. Olwaffe olwaleero ekizibu kye tulina. Mm-hmm. Abantu baffe baasiramuka kungulu. Okusiramuka kungulu kwe kutya? Okusiramuka kungulu omuntu kungulu akulaga nti musiraamu ne munda ng'alinayo kirala. Ebitendo by'omusiraamu omukkiriza kyalaga kungulu kyekiba munda. N'olwala muzaala osanga baseeka seeka nakola ekintu nibwobuza ddala kino kiseeka yakikoze. Mm. Ne bali mu butonde bwabwe baabanga basajja mungulu ne munda Allah n'abawandikako Nasiri y'ensonga lwaki olwaleero baasigala mu bitabo byaffe bagenda kwogerwako tugenda kubasoma emirembe n'emirembe. Era wano wenjagala okusabira baganda bange abeebuuza bonna abankubidde essimu kuva kata wali baana bagenda kata tebakuba simu nabbi yayogerera wa kubadaga Nuhu Mbogo notukula n'ogatta ebintu bibiri ne bikusomera ngabuza adi emyaka 127 Nuhu Mbogo ng'akomyewo. Mm. Emyaka tuli mu 14 n'okusoba. Mm. Mutume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bujafa. Mm. Kakati nengo newunyize naye tusome nnyo wabazeemu otya kuba abandi nabazeemu. Mm. Tewatwali ayinza kunnemera kutegeera manyi omuntu ayinza okubanga bw'aba tannamanya kintu. Mm. Tomunenya omunenya amaze kikola ki kukitegeera nabakubidde ebifaananyi bingi. Mm. Olwaleero mu bye tujaguza Fatihi Makka newuli kyawe dina kyo n'osoma nga kyogera ku nnabbi kirimu nnabbi okubanga yava emadiina emakka n'agenda emadiina lwe yaddayo gwali mukolo n'olwaleero gwogerwako mu byafaayo. Mm. Na Jaafar lwe yava ehabasha n'akomawo n'olwaleero tubijjukira ebyebintu Allah atugamba nti wadhakiruhum bi ayamillah ye aye bamala wadhakiruhum bi ayamillah Allah atugamba mujjukize abantu ennaku za Katonda buli lunaku lwa Katonda lw'olaba nti yakoleddemu ekyenjawulo kijjukiza abantu. Mm. Buli lwalaba nti luno olunaku Katonda yakoleddemu ekyenjawulo muntu gwe yatugamba nti wadhakiruhum bi ayamillah mubajjukize abantu. So oyo Mbogo naye Mbogo anyuma okuwulira ebimukwatako era amaka gaffe gonna. Mm. Buli musiraamu yalifuddeyo nnyo okulaba nga abantu be bamanya Mbogo banaamanya Mbogo ne banne bwe baali obusiraamu bugenda kukomawo kubanga abasajja bwolaba bye baatuukako. Mm. Mu butono bwabwe mu kubanga tebaasoma tebaalinamu bayinginiya tebaalinamu balooya tebaalinamu professioni za njawulo. Mm. Naye achievements ze baafuna olwaleero kizibu kuzituukako lwaki ngezezaako okulondoola ennyo shefu. Mm. Nendaba nga bano abantu abataasoma. Mm.
baku zenye bintu nebi mara waka banga akawera ate bintu byabula banga bijuddemu amazima n'okusinga fa abasumiye ko echi kintu kiva ku munda wawe kigambye bubali barungi munda Hamza tewali kintu kirungi nga muntu kulungoka munda e munda wawe tebali na bunanfusi bubabanga bakole ebyabwe babanga besimbu ezempisa twasomesa ku wano nga bakole ebyabwe yabadamba nga nti nkola lwa busilamu nga akola lwa busilamu babanga nensa nga bakola ebintu by'obusilamu babanga basajja bazira nga bakola ebintu by'obusilamu babanga bavumu nga bakola ebintu by'obusilamu buli kye bakolanga bakoleranga ddala ensonga lwaki byasigalawo olwaleero nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba hadithi yagamba nti yushaku an tatadaa alaikum lumam kama tatadaa alaklata ala kasaatiha yagamba nti ekiseera kigenda kutuuka abantu bonna bakuŋŋaane babakuŋŋaanireko nga bali kyennyuma ekyammwe yagamba nti nga bwolaba munyeera bwakuŋŋaanira ku mpeke y'omuceere oyinza okusanga empeke y'omuceere emu ng'eriko bwomunyeera nga 23 n'empeke y'omuceere ekyo emu naye nabbi bamubuuza nti hadithi mpavu naye bamubuuza nti awa min qillati yawmaidhin nahnu ya rasulallah ekinatutuusa ku ekyo bujja kubanga mutono tunaba batono ba muwendo naga bal antum kathir mujja kuba bangi walakinakum gutha mujja kubanga muli bintuntu byovu yaga kagutha sayil mujja kubanga ebyobola byovu bya mukoka mukoka ayinza okuyita agovu negati kabwe gati Mwe ita kasera munonya gofu tegakola ki? Tegalabika. Togalaba. Kati fwe tuli bangi naye lakina kumugusa tulinga mukoka. Oh. Tulina kye tukola buli muntu akola ana wa nafsi. Nze na moyo gwange buli akola nze na bana bange. Uli gamba nti nkolira ddala busiramu. Singa betulina olwali abo wali mu baffe, bakulembeze baffe, bashekhe baffe. Nga bali bakolanga buli muntu akola nga akolira busiramu. Singa kino kye tuli mute tukira olwali tebiliyo. Ya fina ana wa nafsi so yituise wisa mza kumbugo na yenga amba saba evitabebe mbugule Professor Basi Chiyimba ya tukoze bulungi risache ya jina bulungi tumunonye yitabebe kuata kumbugo tubigule tumanyogu silamu wafi mwotamanye jovude tumanye jolaga mwotate gira wa jovude tuwenda kutegira wa jokulachi elati yonale tabu eno jituli mtetumanyi wa jetuvude Eno jetuvude watu wa amani. Je watu wa amani okumanya wajo laga. Abaganda bagamba nti akajobu nakukakulaki. Kemanya. Bomanya nti nalibwenti kati ntuse wano atofubira kulaba ngo singawo. Nebo bwela banga woli nola woza nti wote ku wadnedda. So oyo yembogo tugende ku musumo gwa fugulwa inshallah. Inshallah yembogo ayabadde olunaku lwabadde lwa Sunday yabadde munyuvu nnyo abadde ku Salam TV mwamuse buliro kubanga okuva we yatandikidde mpaka ku mfundikira ye wabadde omwota buliro Sheikh leero tugeza muna nagamba agenda tuyisa muneyisa y'omuntu gyatambulira mu mpaka okutuuka mu hijja oba okutuuka e Makka bobogera mu lugendo lwa hijja olina kweyisootya kikikyo olina okuleka kikikyo olina okukola Sheikh Abantu abasinga balowooza nti olugendo terubaamu mpisa. Kwa omuntu amanyi ngenda kulinya nnyonyi mpaka ntuuke eri. Ngenda kulinya basi kuva Kampala mpaka Lyantondo ba Masaka bwe natuuka ekibenga kiwedde. Oyinza tutugamba nti olugendo luni mpisa zaalu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kusoka Hamza Jalala na wale Waslam TV fena tukimanye. Nti omuntu okutambula ko butambuzi ibada. Okutambula ibambula n'ogamba nti mvudde wano ngenze kulaba kabaali ngenvudde wano ngenze kulaba mbalala mvudde wano ngenze kasese mvudde wano ngenze lira mvudde wano ngenze soloti mvudde wano ngenze Nairobi ekyo kyokka Allah yakiragira kirimu empeera Allah yatugamba mu byetugamba yatugamba nti fasihu fil ardi mutambule ku munsi ekyo kunaga nti huwa alladhi ja'ala lakum al arda dalula Allah yatugondeze nsenu kwetuli famshu fi manakibha mugende na kutabulika nyemero kansi mugende mutukeyo bolaba bolaba ali munyonyi agenze munyonyi nagandi manyecha ina teka ya katonda ya tukiriza mwero na adamanti inna fi khalqi samawati wal ardi katonda mukutonde gulunensi
waktilafu leili wa naharu nubunobude wala nebuziba nebucha la ayati li uli li albabu omuntu waina magezi afuna mwecho kuiga aba ina magezi bebalu wala nabatenda nagante lathina yadhukuruna Allah qiyaman wa kuuda aba ina magezi nimi za butezigu wako Allah baba tambula baba tude nimi za wezibira kani Allah wa ala junubihim nebabe basi baba ku Allah wa yatafakaruna fi khalqi samawati wal ardh mubiyetegereza baloleza nyo Allah ngeri yagoye jiya kulamu eguru nensi ngabaga anta rabbana mukama fi Allah ma khalaqta hadha batila noga nola binsozi ze makka nola binsozi ze madina nola makka buyakula erigamu noga anta Allah tayatonde na batila subhanaka fakina adhaban nar noga anta Allah tunyu kwema no okufumi itirizoko Allah kuyatugamba yagantu wa fil ardi ayatu lil mukinin munseru mumutambude mulimu ebibonero bubalaga Allah kumuntu alina magezi kumuntu alina machi amagezi kati olugendo ngwe kutambula kukwongera ategeddo okwongera okusembererani okusemberera Allah era Allah jalla jalaluhu yavumirira nnyo omuntu atambude musafari yonajo otambude notafumitiriza nibwo yita bwisi kukibira noga nti nabye kumabira nabwo gamba bugambi nti ndabye kudumu ndabye kuluwera kwa funa mwecho kuiga yatugama nti waka ayi min ayat fi samawati wal ardh yamuruna alaiha wa huma anha muridun ebintu bimeka kathir ebintu binja abantu bayita ko wano ku nsine muguru ne bambi babita ko bwisi oli naita kukibira naloza boze nti kibira bubira nuwe buze kibira cyane yakitekaho kwantu wabisi chakalitunsi ndo liya chukula chini. Yes, yes. Nito waise kurusaru. Mm. Oi katimaka mugenda kutambula mulawe msozi. Mulawe dungu. Wale mtu wa mbuze dungu. Agamba ruwela dungu. Chia ito kutufu wa dungu mugenda kula chini. Kuchina. Kati Allah ganti. Nye waluwa bantu ya muruna alaiha. Boba babi itakobu chini. Mm. Bujisi wa huma anha muoridhun. Nendo tewa echo kuiga tupafunye mcha kula chini. Chia kuiga. Chitekeza wa gada bangabali ya matulaba. Tugenda murugendo ro tugenda kufuna ebiyo kuiga tanno hamza rugendo lwa hijja lokka obuli muntu yenna amaliri dogenda hijja omwaka guno manya nti rugendo lwa hijja lufananira ddala omuntu olugendo lwogendo okwata ngogendo wa mukamau Allah buli kimu olugendo lwogendo wa Allah lutandika dina kufa olugendo lwa hijja olufananiza n'olugendo lufanana n'olugendo lw'okufa okuvaluoga mantu malaika ezije mu omoyo ebikolebwako nokuingira kabuli nobulamu bwa kabuli nogenda mu baliro nokuingira jjana nokuingira omuliro olugendo lwa hijja binabi alukunganyiza nebikulagako kikibwe kigenda okubeera togenze tutisafa abagenda nti tukungutisa tisachi bo twabanga tusoma nasoma geography bakubira map yensi nebajikuteerao nibakulaga nti na Afrika mu Afrika nibakulaga mu Uganda eno Asia nibakulaga mu Asia bulikatundu nibakakulaga nibakulaga nti eno Europe bulikatundu nibakulaga nibakulaga nti eno America America nibakujira mu Latin America nibakujira mu Northern America bulikatundu nibakulakula ki nibakufundiza ensi yonna era mtu anza kuwera wano musomesa ngatavanga ko Uganda nenga asobola kudwa okusomesa ensi yonna nasomesa niyo yoko site nenga nekusawe ntebe tamanyiyo kubanga yajisoma najitegera kati hijja ye kufundiza olugendo olwonna omuntu wagenze ke Makka yalaba ku lugendo wa Allah byonna bikola ki byonna ebiriyo ekitegeeza ki ndi buli lwomanya nti lugendo ensonga lwaki era e Makka olwali kati bano abagenda ebipande ebiri e Makka bigamba marhaban bikum dhuyufu rrahman tubaniriza abagenyi bani ba Allah buli muntu agenda e Makka amanye nti agenze mu lugendo agenze wa Allah bwobanga ogenze wa Allah waliye neyisa gyebeeyisa nga bagende wa Allah kati neyisa ey'olugendo olutwala omuntu wa Allah yeyo genjagala buli muntu yenna tulaba aberenga agitwala jeneyisa muntu agenda Makka joino okweyisa ekisooka ujubu tauba min almaasi wal khuruj min almadhalim buli muntu yenna tewali egombye otubanga tugenda mu lugendo lwe lwakufa kugenda munsi kuva wa munsi nga tewenenyeza era mu duwaza feze tusoma entakera
tugamba Allah nti Allahumma ruzukuna qabla al-maut tauba. Allah tuwenda tetunafa tuwe akadde tulekere akadde akakola ki akenenya kakati nawo agende Makka nkugambye nti ogenda wa Allah fisa kasera okole tauba wenenyeze Allah twachogera ko wano wal khuruj min al madalim bwoba wali azama tewali genze Makka okujja ko ngokiriza nti ngwe buli gwe nali azamanya muddiza byonna muli azamanya ako kubanga ogenda wani wa Allah tuwagenda yo muntu atemenyeza wa Allah tuwagenda yo muli azamanya twagamba kibaito okwenenya okwenenyeza Allah yatugamba nti watubu ila Allah jamia ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun ya Allah ganti okufuna okwesima soko mwenenyeze ganti watubu ila Allah mwenenyeze Allah ayyuhal mu'minun abange mwabakiriza la'allakum tuflihun mufuna okwesima kitegeza nti okufuna okwesima mu lugendo lwogenda mu lwahijja mala kutula wenenyeze Allah والاكلاء من الذنوب اما ذنبي قلنا غوبدكو ككسانتي وغفدكو كل ebintu bisatu okitula wansi munaku zosigaziza zino biri satu matonna genda Makka jukira mazambi ko gamanyi yatuganti bali insana ala nafsihi basira kuri muntu yemanyi tula wansi omanyenti mbadde nkola kino kiriza nti mbadde mbikola chichimu obotandisa okugendera okwenenya ekyokubiri nadamu ala ma hadatha wejuso badde okola byaki ekyokusatu al azmu ala adamu al auda kakasa ntogenda bikola ki kubiddira bidira tawbo jja kuba ojimazi rabbul madalim oina abantu biwali azamanya badize byabwe kubanga ogenda wani wa Allah bwogenda wa Allah ogenda watu ina kyolina temulabo mufunga tumuzika bwaba mchaja ngoye satu bwaba mchala ngoye tano ngatumteka mutaka kati ebintu by'abantu bibadize hatugamba wakitiba nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam marga man kana indahu madhulama omuntu yenna agende Makka ngoyina omuntu guwali azamanya li akhihi muli agandawo mimali oyina ekyobugagga kiwamutwalako awa airud oba watyobola kitiibwa kye yagandi faliyatahallalu lyaum olwaleero nga tonnasimbula kirungi obeere ng'okyejjako ekyo kiwamuli azamanya okimuddize kabula an la yakuna dinaar wala darham ng'ekiseera woogenda okubeera nga tolinako olina tolina kasente nga tekinnatuuka inkana lahu amalun saalih bwonooba olina mulimu mulungi gw'okoze ukhidha minhu biqadari madhulamatuhu bajja kukwata omulimu gwogwo omulungi ogenze wa Allah ng'oli azamanyiza bakwate hijjayo bagiwe munoono gwagenze ng'akaaba hijja gyogenze n'okola yonna n'ogikola Allah n'agamba nti ogikoze naye wagenze waliwo akaaba njimuwadde wa in lam takun lahu hasanat bwonooba nga tolina hijja kale eganye ate ukhidha min sayiati sahibihi fayuhmal alayhi bakwate ebibi bye babikuwe nga bwebiwano n'okukiyama bwegenda okuba so kati muganda wange aliye yandaba mu mpisa y'okutambula ng'ogenda e Makka soko otule wotudde omwenenyeze Allah kubanga ogenda wuwe ekyokubiri ng'ogende wa Allah bagamba nti mu by'olina okukola fuba okulaba nga by'otambudde nabyo byonna halal temuli mu kintu kya haramu kuva ku sente ezakutambuzizza sente ez'okulya katoyinza okubanga wasasudde olugendo n'ofuna gw'okubirayo mu kaseera kano gw'onyaga ogende n'omukandala n'agenda ng'akaaba n'ofuna gw'obba n'ofuna gw'ofera ng'ogenda mu hijja mu mpisa ya hijja kakasa nti sente zonna z'otambudde nazo halal fulwaki yagamba wekitiba nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam naga nti inna Allaha ta'ala tayyib mukama waffe Allah mulungi mukama waffe Allah jetulaga muki mulungi la yakbalu illa tayyiba yayagala birungi byokka wonna walaba ekibi Allah takikola ki kati sente zino zogenda okutambula nazo ogenda nazo wa Allah la yakbalu illa tayyiba ayagala birungi byerere togenda ne sente endyazamanye ensonga eyokusatu omuntu agenda e Makka kyolina okukola alistigna amma fi aidi nnas wataafuf an sualihim togenda e Makka noyagala kulira ku byabanno oba gwe noga nti kaŋŋende e Makka nja kusabiriza ndye waliwo abaga nti abarabu ndaba bagabi nnyo bw'ogenda eri n'ofuuka miskin Makka hijja mpaji yalalikibwa liman istataa ilaihi sabiila olina okuba nga olina obusobozi obukujjawano ne bukutuusaayo ne bukubeezaawo okutuusa lw'okomawo
totunulira banno oli abadde mu ruma kubanga ebinyobwa by'emaka nkoko ebinyobwa baboga nti enve zisooke bwako mu nkoko omusajja aguza akakoko ke gwe n'akalya gwe ngomira malusu nedda bwakwata munsawo ogula kakoko nawe genda ogula kaki akakoko ebyokugamba nti ngenda kusimba layini nsabiriza abo warabu tebiriiyo nabo kati balina ebizibu nabo balina ebizibu byabwe emmere eyo gyolaba ebali abamasikini maka waliwo bamasikini baayo tubadde tusomesa wano nti bw'osobya kino osala ensolo neegabibwa bamasikini baawa bomu makka kakati emmere yegabwa yabamasikini katitewe togenda makka kweyingiza mu lubu lw'abamasikini oyinza okuvaayo n'osigala ngaoli masikini so kakasa nti ogenze weesobola banensa nabi sallallahu alayhi wasallam agamba nti waman yastafifu yafuhu llah omuntu bwe yeteekamu ensa ne allah amuteekamu ki waman yastagna yubnihi llah bw'ogamba nti ngenze makka ndi mugagga ne allah akufuula omugagga olwokigendeolwakinefuula omwavu mugaga nti ozeewange owefudde mwavu osigala ngaoli mwavu bantu obalaba avaayo naasigala nga mwavu ogenze emakka wejjeemu ensa sigala nga tolina nsa musajja naava emakka nayenewa haaji nga yasabiriza toyenda ogolaba asabiriza haaji mulamba ogolaba asabiriza hajati mulamba no bannanga abagenda emakka tubeere n'ensa mu safaari yetugendamu tubeere bagagga twegaggawaze mutima kubanga gina nafsi kyekisinga obuki nebwolaba okalubiriddwa bamugagga mu mutima ensonga zo zitegeezaani zitegeeze allah so ezo mpisa tukyali ku mpisa zetutambula nazo abagenda emakka bwe tulina okubeera nga tweyisa mu nsi gyemutulaga inshaallah sheikh yasini akyatunyonnyola ebigambo byo biwoomu ddala era olabika kati obitegeera nnyo gwagenda emakka obitegedde biwulirize kubanga bw'ova ku kimu ku ebyo ogenda kuba okubya emabbali puroguraamu ene ekutuusibwako abannaffe abacyapa general enterprise balina akalala ke bakolera sabuuni anaaba njagala mukwateko osobole okufuna ekyokulabirako ekirungi ono bamuyita lanzo ono gwenkutte wa vanilla and raspberry naye alimu ebika byanjawulo ono sabuuni mukwate omutwale eka ogenda kukyuka empunyayo bw'oba mukyalo ogenda kuwunyira bulungi bbaawo oba mwami ogenda kuwunyira bulungi mukyalawo ng'okozesa ono lanzo ono awunya akawo kalungi ekyenjawulo kiri ku bintu bino byonna byembalaga beeyi nseko buseko era okwata akasente katono ddala tekenkana na birala naye ate byogenda okusanga mu sabuuni ono ng'omaze omusumulula bingi ddala gwagenda emakka nkusibirira entanda ya lanzo sheikha yagigezesa dda n'atwala emakka ekitole kyamala wiiki bbiri mwabagenda okumalayo omwezi twala ebitole ebyo bibiri bigenda kukolera ekyamagero genda mu buli dduuka mulimu lanzo genda mu buli supermarket mulimu lanzo katukomewo tuwumulemu katono sheikh amale okuso kumuka tumale tujawo akasubi togeza n'okyusa kyano ebigambo bikyanyuma newankubadde uganda nene era ng'ensi nyingi uganda zeesinga obunene naye kati kimanye nti weetaaga zi uganda 684 okukola semayanja emu eyitibwa pacific ocean omanyi ebikwata kukomera erya guantanamo bay oba weetaaga kumanya ebyafaayo by'ekibuga makka byonna mumanya bino mu ssaawa y'emu tuwuliziganya n'omukulembeze wo n'atubuulira amawulire agafa mu kitundu kyakulembera kwegatta bwaffe kizagaana butuzizza nnyo emabega olwo nno ne tukutuusaako amawulire g'obusiraamu okuva mu nsi ez'enjawulo agasengejjeddwa okutuukana n'omutindo gwa salaamu tv bino byonna mu ssaawa nnamba ejjudde okumanya essaawa 12 ez'okumakya okutuuka ssaawa emu monday to friday nange alhaji abdusalaamu ali kinobe
Are you a brand looking to make an impact? Looking to grow online? Sign up with us. Strategies, analytics, web or app design. We do the boring stuff so you don't have to. But we do some fun stuff too. Graphics, photography and videography, content videos, activations. It's all work for us and all play for you. Nextcom, making digital work. Are you looking to find the job interview of your lifetime? The one that kickstarts, progresses, or restarts your career? For absolutely no cost, you can now visit the Now Post every Wednesday and voila! Lots of job opportunities from various sectors, all for you to choose from. Yes, get that CV and cover letter updated and simply wait for the fresh opportunities every Wednesday. Wednesday is no longer just Wednesday for all of us at the Now Post. It's Job Wednesday. Updated every Wednesday, available every day of the week. The Now Post. Accurate news, fast. Umusanga mumere choria, mumazi gokozesa, munimiro za fe, nemumpe wajetusa, yafuka chesitaza, mubitundu jetubeira, era wabulabe nyo, eria mibili jefe, plastic. Si kizibu kya gavumenti yokka wabula naffe kizibu gye tuli plastic akosa obulamu bw'abaana bo bazzukulu bo n'abazzukulu nakasatwe plastic akosa mulembe ku mulembe awatali kusosola gwani wajobeera kiki kyokwa plastic fenna atukoseza wamu tukolere wamu taasa obutonde obubaka buno okutuusibwako Vivo Energy Uganda National Environment Management Authority Stanbic Bank ne NBS Television. So orange pretty, taste it and love it. Prestige Margarine. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mkwebaza nyo. Okuba nti no oche kumide ku Salam TV. Toina we wachu siza nga gwe kyogamba oyagala kukenkuka. Uli wamani, ugenda bitegera nnyo kubanga omukenkufu ya kukenkula. Nkunyweza nga nkugamba nti Sheikh Yasin n'olunaku olwokuna agenda kuba atandika lugendo. Sinza ayogera ebigambo bino kubanga we nandibadde mbyogera kitegeeza nti nandibadde nkugamba byensoma obusomi ye abimanyira ivu. Naye ngeno programu ennungi mwattuwe kutuusibwako bannaffe abakyapa Geno Enterprises nakulaze sabbuuni anaaba gwe batukolera. Kati ate kankwanjulire nga ngenda okutandika ekitundu ekyokubiri sabbuuni ayoza. Oyo nno baamutuuma erinnya eddungi eriraga nti nno ono mugatta bantu ly'erinnya Jamaa. Sabbuuni oyo ayitibwa Jamaa. Abaamanyi Oluswahili weowulira Jamaa Police otegeera mbu kitegeeza wamu. N'abamanyi Oluwalabu omanya mbu Jamaa kitegeeza wamu. Ekitegeeza sabbuuni ono ye waakugatta bantu tagenda bawula. Kuba waliwo sabbuuni gw'ogula olumutuuse ewaka ate n'abawula n'omwami nanti taleeta kyovu, engoye tazitukuza, aye ne mutandika kuyombagana. Kakati ono Jamaa ye agenda bagatta bugasi. Jamaa ono ekisinga omwewunyisaako wa ssente ntono ddala. Akasente kogula Jamaa kasente bense ku buseko. Genda mbuliduku bagambe njagala Jamaa. Akugamba waliwo afaana na Jamaa mugambe mvaako. Era tukubire ku namba za feze simu zolaba ku Prestige oba zolaba ku Lanzo otutegeeze ntino waliwo wanangamba ebitategerekeka oyajja kubeera nga naye avunaanibwa. Jamaa sigala Jamaa. Bei nseko buseko, agenda kukolele bie unyo, genda mbuli supermarket, genda mbuli duka, osobola n'okutuchia ila kumakaga fewali mchikubo, graphic building, na omugula mbunji, na obera ngoteleza makago. Tugenye mkumbulamu, ngebi gambu bicha atuomela. Sheikh atugambi, buli lugendo funamu impera kastoro, tekira tekira, oina kwe tekira tekira, otio lugendo lwe emaka, empisa, zewe isamu. Sheikh, kulika yu mkusoka mkumulamu, nusubida kati omumiro nobula mbu wede muko, alhamdulillah. Obadde ocha tugamba, ebimuku empisa, umuntu zaino kuhisamu gagene maka, no gamba yenenye, chempuri demu echi nene no gamba anti, azeyu vya liya zamani.
ekitegeeza nti yeteekateeka lugenda banga agende wa Katonda we. Asabanga agende wa Katonda. Agenda wa Katonda. Wabula wana ekyenja ule ekiba ekyawukana ku kufa nti kufa tuweebwa ka chance kazaayo bino. Naye wano bakuwadde ka chance. Ne mukufa weka lwa kubanga ffe twewugusa. Baganda bakwita kwewugusa. Otegeera ng'onaafa. Nti mmanya ate n'obulamu tugamba Hamza mmanya omuyaga ntuyine na kusatu. Nze naawe n'andaba buli muntu alina ennaku meka? Satu. Olweggulo lantawuda lwote tugenda kudda iraki ya musaa. Olwawedde. Olwokubiri lwe luno lwe tulimu olwaleero. Tetumanyi kaifa satanitahi lugenda kugwako lutya. Gambye musajja akedde yavudde wuwe kunoonyeza abaana be kyakulya babaddiza biramu. Olwo lufundikidde bwe lutyo. Naffe olwaffe situmanyi tugenda kufundikira lutya. Naffe olwaffe situmanyi tugenda kukola ki? Lugenda kufundikira lutya. Nabiri kaifa satanitahi. Olwenkya lwe gwokusatu. La nadiri aina sanakuni. Yetugenda okubate tumanyiyo. Olunaku lwenkya. Eze naku satu. Kakati bw'otamanya nti ndyazaamanyiza gwe ngwaine ennaku satu nze ebyo nalyazaamanya bakuyita kwewuguusa ennaku ezi buli mulabi wa Salamu TV z'olina olwayise terugenda kudda ekyakusubya okukola eggulu ate toyinza gamba nti ngenda ku maddaga mbugo leero siinaayo maddaga gawedde nsaba Mungu akutuuse gw'omwaka ogujja olwolwaleero lukyatambula situmayika ifa satanitahi lugenda kufundikira lutya lwenyinakye sikunyumiriza lwali lunaku lwakusatu olwawiiki nenyini ewedde nalina omukole gweyogerera awo nenguvaako Salamu TV ateeseteese omukolo ne MTN mu Afrikana bampise invitation njirina nina ngenda mu bank awo tulina akawunti zetugenda okusayininga nga buli bintu mbikola speed ninange kaali kaweereddemu bweyogerere akaki akagoba ato otya gwagenda mukole era omukulu tebandabako nabo mpaka tebandabako byaba bitya mungu Allah yaleeta byaleeta omusajja natuyingira nekitulera kye la ila mungu na ne alhamdulillah mungu ya kakati ibintu byetuogerako omuntu oba omanyi tigenda kati omuntu agende Makka kakasa ndingenda wa Mungu bino bituuke songa iyo kuna musonga za fulemu mpisa agende Makka jiwali isiza kubanga hijja yo jogendo kola ekigende erwe ekirimu kujikola kulwa Allah ekigende erwe chikuru ekigende erwe ekirimu hijja jogendo kola kubera ngo jigenda jikola ki kulwa Allah olwewale olwewale olusemba yo okubanga ekigende lwacho muhijja dunia bigende lwa byansi oba kabandabe oba kuwulikika wewale kabandabe wewale okuwulikika wewale okubanga ekigende lwacho dunia tokikoze ku lwa Allah kubanga hijja nagamba nti ibeeremu yeyiyo lwenoga nti njikoze lwakino Mungu ngajikutera yatugamba mu Qur'an man kana yuridu alhayata ad-dunya muntu bwakola ebintu ngakola byansi yakola lwaki lwansi wazinatuha nakwewunda kwayo kubanga nense kulaga nti yewunda nuwafilehim amalahum fiha Mungu ajikuwa buli kyoyagala nokifuna amanya ne wakutuma haji ne weyala kwetali haji ne bakongela kali haji haji ande haji haji ande nze haji ulila ganzali haji nimafukanyiza kwetu haji ali haji ilanga wapita haji naga ndi anza ndi ali haji haka nuwafi ilahi mfiha Mungu ajikuwa kwa mfiha lae mkhasuni takendeza choya galo chokolachi chofuna nebo amalo chikuwa watu ya ganti ulaika aladhina lai salamu fil akhirati illa nar gwe ku dunia kwa akhirati wa inacho wakena kufuna muhijia wakena kufuna mumulido wali yadhu billah Allahumma amin. Mtu agenze Makka anonye janna. Wanga nabia gamba. Wal hajjul mabrur laisa lahu jazaa illa aljanna. Hijja kastaka tonda jikiriza toina Allah cha Abu Sulaim illa aljanna. Nebo roku wanga wajikoze dunia kabandabe ulikika bakumanyenyo laisa lahu fil akhira illa nar. Ogena kuna muliro.
agantu wahabita masanau fiha nabiyo nabiyo wakula mungu agenda kansolinga bikansolinga wali oh. Oh Allahumma amin. Ubechifana ingo tuse maso ga Allah. Ugenze noma mazemu lugenda. Kubanga Hamza. Lugenda lwa hija mwa batalutangi abatalugenda nga musiru gendo nga walaze batambula. Embele elimu buzibu. Bizibu byebiri ate mu hija. Bizibu. Olwala omuntu amaze obera mu kisenge kyongo kisulamu na mchalawo. Ekinene nakana kamwakato. Tebana likutawanya. Elirumu jogendo kusulamu mu kisulamu bana. Ozayo mumbera yesomero myaka ana 5 ozayo ngabana besomero rumwe mugisura mbara ana abatano nera bikana yo nene nyo bangara nene chi ntonotono ntono yabana abatano nibwo yabakalenga nene neba na abatano ekitanda sije bine byamwe mukaga kumukaga byemusuye kunedda kitanda bwe wetu sojula gwa chichi sente ntono abalamaze wonteka teka weri Nesente munayugala tujja muganda ya sasuleme twale ibiri kuija tajineja dola. Sente za situra zezu nazo na labanga nyingi. Kakati ya bintu biwali bikoze nobo ina bitufe olwale abasoma ko ebweru. Twasoma mu matiga. Twali mu diaspora ebweru na gamanti na isa mazi mu kisero. Kisero ndi bintu byali bya. Nechi nyuma nyo kiruma nyo gamanti omuntu yagende ebweru na asoma. Na avayo matana kya asomye. Ngayagena na asuma na abayu katayina chasuma. Kwa wangu mtu asuma kubwa ewele umatayina chasuma. No, oyele waka ndio seka ya suma kubwa, umatayina chasuma ula kukira mbando. Omuti yari badenge yibibala abye. Biyo kubanga ya gene na asuma ewele, umusana ni kumocha, uinta nemu kubwa. Wanga fwele, tunyumia binyumie. Sama, Uganda tunyumia nyumie. Winta, Uganda tunyumia nyumie. Tekla wangu bizimu. Yari badenge ya kukamba, alawa kubibala abye, EBN 2 yuze. Nenele biya hicho mtu yali yali bibiyeko ne Mungu agandwa habita maswana ufiha wabatla makabi ya madu byonna Mungu agena bisalzamu agandi byonna byakola bijjawo waji wakola hijja notojikoze kulugwe so baganda banga bali yabandaba bakubiriza no kubiriza runa ti hijja je tugendo okukola tujinonye mu Allah kutusima Uwayogada chigamba chyo inacho nzijukiza na chiroza kuruli. Hijiene ya semba yu korona jiba tandiko tu otuzi yezo genda. Abantu okuva mu hijia kwali kufuse nga kaluru. Ngabula rava yu. Olaba benzi musavu ziwelekele haji ya vokuchisawu. Nga isi za muno mkona akuba kajiambo bulunji. Nga wamba tadeko ne ndongo. Ndongo kule mbela maso. Nga ringa anonya kaluru. Na yomu akogo wagwa. Obo chijukide sheko, banza chijukide. Mungu na itatapa. Kati kwekwe kwenye kwa tugamba. Hasan al-Basri, bamu za nwaganti, ulabila kuchihija yomu ntunga Allah ajikiriza. Obo nila ula ganti hija Allah ajikozeji. Ajikiriza. Ya ganti Allah yazdadu mina dunia ila zuhuda. Mungu ula ganti Allah hija ajikiriza, ensei abaku vya ajitamu. Nwaganti chino chitadi lila. Kunsi. Nwaganti chino chitadi lila. Walu mwala. Mani naze, chifana nchibukubida ko. Yakene make miaka ngebili. Yali muyimbi, steshi ya mayanja. Nyambla jialamba ya langa, mwari ujiba inga tena genda maka. Sao zina wamu itahalima. Neisa, neneisa jieisa anga mwari ujiba inga tena genda maka. Yakoma we naga mbita delila. Mbiriza nisigenda dia kunda muziraka. Dia kuziraka angawazi. Mbiyo kwa mbarevi mpi mbivudeko. Kukama, akwe gombesa. Wadzo kanta hali chikumi kuchikumi, tewali hali chikumi kuchikumi. Wangu leje kwa ndia asee kami, tali chukumi chukumi chukumi, na wandaba toli chukumi kuchukumi. Ne wadaba ndi, chino ya genda te chikora, ako miye wachuse, mweba lizeko Allah, no kumoza yuzo, mwoza yuzi. Na ganti, Hassan Basri ya ganti, wa Allah yazdadu ila al-akhira ila ikibala. Wa mkakasenti hijia Allah jikiriza, omutuwa atandi kukusembe la akhira. Ngabuli chakula, Ategeza Allah kwamba alimurugendo alaba asembelani asembelela Allah so ye hijja bananga tukole bino bya tukola no gamanti mvude ye motoka zinto mezinu chikye chikumwa tanu bichi bati gale birungi wakubanga Allah gaya mayi yu'adhimu sha'air Allah fa inna min taqwa al-qulub we badala ngo chikoze ngo yagala abantu bategera okulwa hijja kirungi na ye bwabanga riya kaba kubanga kabandabe gomo manyira ntize koze kino chikoze kabandabe Hamza kabandabe nebwochola abantu kya mudini kasta chingira kabandaba achitta bwochola abantu kya mudini
umuntu waje kusala swala riya kabanda be bamfu eswala mfu ne kurani ne kurani nyo kisomanga riya mfu muba mukabanda be mfu nyo ibada yo ne ingira mukabanda be aizo ko ne chokola bantu butwa ngono kula mangwa naga ndi ibada tali mukabanda be kusiba koka yo ne risiga do muto gwo mwemanyira ntegera dinti kabanda be kati ya nyo omutima omutima ko kuchimanyi baga ndi wembambe mapka mutekeke ndongo nje kabanda be nachukoze nga yagala wa mayu adhimu sha'ira Allah fa inna min taqwa alqulub manyanti nechino chikoze kuwa mwenna musoro kole chintu chimu nene mwaya ne mwaukana milimu muchiri mu mutima akatukole bintu nga tukola Allah obadde ku nsonga byo badde kawe yokweraga eyo ugama tukole bintu nga tukola chi kabanda tukola Allah era kirungi muganda wange gwa agende makka tusituka no gama nti wekanzo oli makka okujja kongo somye dua Allah akwanguyirize dua ya safari olunateke kigere munyonyi obo neteka kigere munyonyi kwanga lwa bave waka nako bakusawe ntebe nadda ngobuzi buvudde wo yasente za gwayo beyasasula bamukubye bamukubiddeyo bibao bingi eh baziga gabela wao kutisa la ila lebo teke chikere munyunyi soko ga osomedwa ngokola bwote ekisoka leta takbire mirundi esatu Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar muteke chikere munyunyi osomedwa egamant subhanalladhi atendeleze kwa Allah sakhala lana hada atwanguiriza kino ne kibanga kituuse wano wetuli olwalero kati ndi mu bantu abagenda mu lugendo runo wa makunna lahu mukurinina kati tubadde na busobozi kucho Allah yakikoze eki n'olugendo tulimu olwa hijamu za Allah yarukola era abalamazi bafenze mbagamba buli darasa gye tubeeramu timusale nnyo ku listi ya Allah mubeereko bano baseka bamwe baba wandise mu register zaawe nete mumanye wa ku register ya Allah kwe muli hatteleza Allah wa ma kunna lahum kudi tabadina usubuz wakati wa inna ila rabbina lamunqalibuna fenendo watu na kuya somesa bije tulaga tugenda wa katonda wa fi eya bigambo yedua oyongereke bigambo Allahumma mukama wange Allah inni inze budala maimuna mastura as'aluka kusaba fi safarin hadha murugendo kunogwenendo kutambula albirru wattaqwa kolera mu burungi nakutya kolera mu birungi byoka wattaqwa nakubera ngakolaji ngankutya wa min al-amal bwembaji no mulimo gwenkoleddeyo matalu la kusime ujuwo bocho kwende Allah chikoze echi akisime Allahumma umugandi mkamwange Allah hawina alaina safarina hadha twangwirizo rugendo runo tugendo kutambula kwanga mungu asolo duka rubia mungani hawe na alaina safari na hadha tutuanguize watu wa anna buudahu nwa wangu wa ugeni watu la vanti luwangu utufundize watu la vanti luwangu ulukolechi ulutufundize ewa kutuwa mungani Allahumma mkama wange Allah anta swahibu fi safari gwogwe kukama ulaba ugeni uwa hija luno mungu mungani lanti gwogwe mpisena ye abana ambalese umwami mulese mchala mulese emali njirese buli kintu kire anta swahibu gwe mpise naye fi safari munywanyi gwe munywanyi wange mu lugendo lu lwendi wal khalifati fi ahli ne kangu gwe ndeseka abange Allah gwe mbamuleka mu mali za mwe Allah gwe mbamuleka mu makaga mwe ne tubera na abantu mu safari nakuwe simu hajati abuza haja akomye wewa abuza mukozi abade kya yuga yuga ku masimu Mbade muri ayogana nani ku masimu. Obuza byachi. Ngali muija. Haji murekere Allah. Akuma mali. Haji ati murekere Allah. Business jirekere Allah. Gama ndirekese amza ebigambo byo kurekera Allah. Olwe chafa cha rubulembe kwa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Sibanyo budogo na tukiriza. Na ye mubufunzo omusaji yali agenda mu lutalo. Abaga na mutalo yali kamchala wali ali rubuto. Naga mantu mwana wangu na alimu rubuto mulekede Allah. Tata sabira mwana. Naga mwana alimu rubuto mulekede ani? Allah. Naga ne mulutabaru mchala dafa. Omuchala ne alimu rubuto. Buyafane bamuzika no rubuto we.
Kubanga mchalo msilamu, kubanga afudemu msilamu, noruto nga wa msilamu, tetu msala kumbuja mwana. Tengele kisa uru kubanga chizibu gama nti mama mulamu, watu mwana, mama afude mwana mulamu. Tumuzika na ye. Na ye, baba umuzika, aga anfaitha dukhalu ya kuribi minikabriha. Omuka buwata nukufuma mkabuli. Muka kwafuma mchi? Mukabuli. Mukabuli. Mwana kufuma mukabuli, omusajja akumoru banyule banga. Atama nyiti mchala wei yafa. Ba, abu wakari wa mga ati mchala yafa. Te walo masimu. Mchala yafa. Tama kati yafa. Ba muziko. Nema mlega kabuli. Nema mga ati chini kabuli. Mchetu muziko wa muka kufuayi. Nama nyide mchala wa mikana tiswa waman, kawaman. Yari mchala yunga musaze. Mchala musivi. Mwani mulongo. Muka kufuayi mkabuli ye. Na agama ntijala kusima kabuli ya mchala wange dabe chiliyo. Na asima kabuli. Niba muyamba na ajijayi. Ageno kutuka mkabuli. Ngumulembi kwa Umar ibn Khattab. Sifiyari ukulembi kwa nabi. Omwana angali yao. Achachi mkuku mama wacho. Allah najizawo mchala oli. Mchala daiga na agama nti walio gena murutaro. Nole kango omwana umana alimu ndo mwlekede Allah. Nzi tewandekeda Allah. Nzi Allah ya ntuwala. Na yo umana uhuno. Mchala nadamu na hafa. Achao kwenye mkwa Umar ibn Khattab. La ilaha ilaha. Asana Umar ibn Khattab yomwana umwana aline tata we. Nga bafa nagana. Na mugamba sileba nga yuba ntubafa nagana nga gugufana na umwana u. Ila kama ya shubihu lukurabu bilukurabu. Mpazi ingana mungwana kwa zifana kata chitekeza umwana nga yamala yu tata. Tata nanyumiza Umar ibn Khattab yichafa yichu. Kaketi wemba mgenda. Allah wal khalifatu fil ahali. Allah kumba mwle kafu mubantua mwe, mubiznes ajazi kuma. Ngari ya kumu wa mwano uli. Mganti mkamu Allahuma, mkamu wange Allah. Inni inze maimuna budala mastura, akudhu bika minu wa atha safari. Mkusamu mponye elizibu elisangi wa murugendo. Kwa wangu murugendo mwini mwebichi? Elizibu. Wakabatu ni mandwari, nefana na jenyinzo kufana nububinga, ni musface. Mwini wabwela mtransit, mwini mwana mwesa wa mwenda. Otoya ntukuruba nwelea wato cha afana nika. Kaba tulimandwara. Notuka ni waga chichichio wa day. Nengo famu safari ya hija. Wasuku li mankalabi. Omponye nyo kuda yo. Nga kubi. Filmari wal ahali. Mubiwa mkagari yange na abantu bange. Nzo kudeka ni waga manti duka li yajja. Eyo wasuku li mankalabi. Nzo kudeka ni waga nchino chago wa mbantuko. Abantu batuwa tuwe waka, ebi wabu gagari yafi tubelekele Allah. Abana mafi, tuwalekele Allah. Bachara mafi, tuwalekele Allah. Abachara abami mbalekele Allah. Bulika antuko naka, kasa andi, guwaka kuwasiza, musafariyo jori mwe ya hija. Huwa khairu hafidhu wa huwa arhamu rahimim. Ye mkumi ya mkumi. Mkumi ya semba yo. Allah. Sao, ya kuma yu nusunga, limulbuto buwache nyanja. Munyanja. Oh. Na kuma Yusufunga ba mtsude mchinya baganda baka kasizanti ya afunde huwa khairu hafi buto ina protection to ina security to ina bukumi bwa inza kuwa mali yo to ina bukumi bwa inza kuwa bantu bo to ina bukumi bwa inza kuwa bintu byo businga bwa Allah bukumi bwa Allah security ya Allah ya security ya kula chi Shekhe, nsaba eduwe yo, nsaba kuluwa balabi encha, utuyambo jituddiremu, tusoboloji waandika chigambo kuchigambo kube uomye nyo. Shekhe, mkatikitika mkubobu de umpedeko, nsaba ube yo wakabu sindika, ewa hajirashi yo kusingira da. Jawa kumweba zanyo wa TV, choku vidi hajirashi yo na mweba zanyo. Bino Allah, urvanyo wa Allah, Allah kwa isizamu, netuweranga bino bivatuka kote. Mkena mweba zanyo mundu tihaji webali. Yoku mwebaza kwe gendo gule products zezino. Gendo gule jama, gula prestige, gula lanzo, gula sabuni wafa, tosi, gula lansani unubuto. Gule bintu bingi kwe genda obuzenti njagala bintu bya chapa. Oja kuba omukolende chini. Kubanga zechi hapa kolende chini. Bananga mjukirije tuwava mkovidi. Netuwangula abantu webali bazika ngevichi. Mjukirije tuvude tuwasumese obusika, tuwasumese amaka, tuwasumese zevi ntu bingi. Nenga musajjo ya Allah jalla jalalu kwa isi. Mwebaza senteze hastadde mu busilamu tusaba Allah jalla jalalu amsasule musira. Allahumma amin. Ye Sheikh Yasini nantagwa biwoma banange buli lwayogera toyagala amalina yo budde bugamba ntino tiki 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 mpeddeyo n'ogamba nange sijja bujemera. Kituufu oyina byoyize. Kituufu oyina byokyetaaga okuyiga. Kakati nonkusuubiza lunaku lwa nkya.
tujia kubane Sheikh Yasini Kiwewa na gamba ye director wa dawa Mugwanga Uganda akakulu dala musizo nieno ye director wa Muzata and others chitegeza mwabagalo gende maka ndina muntu mutufu wano chakubiri bona mugamba ntino nze ndi mugoberezi wo kusalamu kugambia ajja ku handlinga mungeri li special ajja kukwata ngo muntu we kubanga banasalamu naba abali ku Facebook abali abroad mwate muri kikake ikitegeza mugambe mu Muzata and others asobolo bala mazo bulungi ateye bwaba kututene wabawo ekitategerekese wangu wakwe mulugunya kubo mulaba wano buli dakika yonna ya swala okole ekitaze bulungi mtese somanjuzi mbadde Hamza Mulindwa tubadde mu dawa special tugenda kusinkana lunako lwinchi Allah wabatu sikiriza sawa 5 mpaka kumukaga mba si buli da Pretty, taste it, and love it! Prestige Margarine! Times might have changed, but business has to continue. Next Conference Center will help you transition to the new normal of doing things. For virtual events, e-conferences, debates, product launches, and so much more, we provide you with the best the new normal has to offer.